Okay, all right. Amaso zemutia no maso zemutia. Mrede muta, msende muta. Bamuna mkodeyo. Abaswahili, abarizenyo. Bamuna mtualibia sepura kibaniliza program ya. Kutu de flash in Uganda, wa mina owners media. Mwebele kutambu ramuna, ati mwebele kutuwa gara. Atukumeo OHT wa Sava, Sembi. Kwebaza nyumu kama ubulamu wako wati. Ni tweba za abatuze abantu onabala program yetu kwa soka majagala nyo ibigambo wasenge kensonga atinako ni ramatira ya chuba nanti umu kanda yo kina nanti mbobu nanti mbobu yo natuga tutako iti azimu ugrundi hafamudi na yate bagamba wala ya tingana ama uru kati kuno kundi nana mauru kujagia mumu kagagia mumu yes nati bade maisha umi baba mdiu ngaviri ni mumu wa yosengi mumu wa manya kumewe nkera kasi kiti gila chiva chono nisi chiva chono nisi mbela kuhu afe ausuwe kili kwa gagagia mumu mbozi tuwaga kutugamba emele ya matu kala kujijamu omukuto so wewa ochitiwa ensonga nyingi zigenda maso mu kwanga zikami ya mazibi ezimu zikamba tounya wewunya era muto unya kumutu unyega na kuno jendu gama tinakwe uzilabu otya gama ndu zigazi ye muko aligo no abadi kila kila kwa nisa zinja u masukuro kumanya chitiwa tugenda tani ka direct nungu tanda maguru nyondo saba sete mawaka ngambo zigamba tali omba gamba mwana omba gamba jari mstate house omba gamba alimuru vili omba gamba tanda wakote echi huzo chiri nawe tato wechitiwa kini wamura bako kusoka yona kanyani zee ya wanka wali kufasa yiki kumbu ya mweno wanafu mwe wali kubela wo kulaba kuhile vitu hivyo njao mboke ziba hivyo njao tenoku ya ambaga na mkuse kili kwanga ya kutawe kama miso mbisa hivyo wala msika ko mani ya jeo siwa kwa kwa hivyo kwa na atina mwe ate kumira mwa jino mkuwe nyo kibuzi wonga kibuzi dwa soka tuwa kunye katika omubia mbadi mbadi kukumbira kwa katitiwa mchifu yu alabi yu nabi vila wo obayo gire duwa obayo gire duwa ye dobo diye ebisinga okube kukuli kwa gano kukubi za ichiwe mkana kukubito mchifu wa mkana ee na uya wate kukira agame ti mchifu mchifuwa kwanga bada kiri kwa ko sasa mede ya amani na ye kati pia tutegezi za kabisu uvilwa kukakanya ku kuchimajara kusoka kwa yu na kabaka teli mtu wa sobula kufayo na agamba sinu kabaka wanda wabuli mtu elabu idola mtu wa kula statement yu uwe chiko wacho na ngageza ako kwa kwa lukula gani ono kabaka uwe habayi na nyingi za ya kwa lukula kwa kabaka wa kuganda ya ukani na kudara kufe ngaba nchumutula ba kabaka wa kuganda mwilichimu kwa atako chiba chikute kubandu kabaka kwa sanyo kwa sanyo ya abantu ya baba sanyo si kabaka kwa afuno mkoswe fungabu wa abulina abantu ya buwe kabaka kwa era okubana akarombo rombo akatuwa alama kula nisaba sanyo ya kabaka nisaka kati we kabaka okutuwa alensonga mubantu enakuzino omutuwa kujua ufuza wakutemule franda
referendum yenyini. Yenyini. Kakati governor agenda okulaba olukuba baali balina kye batazeewo. N'agamba bugano nti atumalira biseera ng'oliwa. Amawulire gagenda okutegeka nti Kabaka akwatiddwa era atwaliddwa mu buwanganguse nga anaatulana kutuuka. Naye abantu ki kye baakola? Kikiseera ekyo. Kuwulira buwulizi nti akola ekyo. Bakola ebintu wano wa mpaka abiri. Ekisooka olukiiko lwatuula kikubiri era ne luyisa ekiteeso eky'okugenda okuwondera Kabaka yonna gy'ali ono tonawakutuula kati nti njagala kuwa omuganda ku Kabaka we kiiko lwatuula era amangu ago gavana n'abaali emabega w'ensonga eyo bwe baamanya nti abantu bakakasa okugenda okuwondera Kabaka gavana yayisa ekiragiro tewabakwata ku ssente z'eggwanika kubanga olw'okuba twalina gavumenti essente ezo nga ziyitibwa zwa musolo tezikwatibwako bo ne bakitwala kikiri ti okukuba kwejalabya ng'ate gavana omukulembeze ow'oku ntikko awanga nti ate ne mukwata ku ssente nti mugende muwondere kazibu ezo ne baziteekako envumbo njagala okutegeeza olukiiko nalwo tetwakitwala ng'ekikulu era ssente tezaalukwatako abantu ne basonga ssente ezaabwe era yali yakulira ensonga eyo yali Eridaadi Muliira. Eridaadi Muliira ye mukulu wa kawule wa looya Peter Muki Muliira ne famire yaabwe naye Eridaadi Muliira bwe nkola ki ne basajja abaali mu nsonga y'okufunda ssente ezigenda okuwondera Edward Muteesa abasajja tebabagaana okuyita ku kisaawe ky'ennyonyi entebe amu baayitira Kenya abalala baayitira Sudan naye nga neewungereza abamu tebakulabatebagendanga abamu baatuuka tebalina mu ngatto bagenda kuwondera Kabaka waabwe njagala otunuulire omuganda ne Kabaka we bino ebitu abantu babiggyemu obuzanyo batunuulire omuganda ne Kabaka we nebagenda ebungereza essente zaabwe baasobola n'okupangisa balooya abazungu oba si sente za gavumenti ya Uganda oba si sente za gavumenti ya Kabaka essente zaabwe eza ssekinnoomu n'omusango ne baguwangula kooti eyeebungereza etaliko gwekufana okutaali batuka nebagamba gavana kwini yakulira kooti ezo era yeyatuma gavana nagamba gavana kyali kyamu okuwangangusa Kabaka wa Buganda kulaga maanyi g'abantu abantu wano baagaana okusala ebirevu baagaana okwambala engatto baazira okwambala ekooti ne basiba kukana mutanda gwe twagala agala mutanda gavana kumyawo omutanda ebyo byonna gavana wamutanda gavana waziti gavana mbuge ali kubuni kile yes kowe kati omuzungu ngezaako okutegeeza bino bireeserwa kutegeeza attachment omuganda gy'alina neki n'omutanda ne Kabaka we abaganda twalina wano lutalo lwe tuyita olwa namba 8 ne namba 9 lutalo lwa namba 8 ne namba 9 lwe lufaananako ng'olwo olwawo olukuŋŋaana olwabadde kukolola okwemulugunya oku okulimu ifrit ng'abaganda bagamba twagala kwesunsulira pamba era twagala kwesunsulira omwanjisa tukooye okubeera abaddu b'abayimbi abatalina wadde essamba y'emmwanyi kyokka ffe nitukola ki nga bo batwala buki nga babiyita byamanyiwe baganda kye baakola kwekalakasa mu kwekalakasa okw'ekimpowooze naye nga kwavaamu okwokya embuga z'amasaza n'amagombola n'ebyo era n'olubiri lw'emmengo olwo lwali nga lwamuli baalulumba ne balwoza nga lwakabaka naye tekuliko muntu n'ogu
yakwatibwa yatwalibwa mu kkooti yasibibwa. Noolwekyo bino ebiragiro by'abamukwabe kubakwate mubasibe ng'omuntu ali ku kisembayo aba muzibu. Kabaka gavana alaba nga kabaka gavana ne kabaka era Mutesa teyali muganzi nnyo eri bantu nga gavana ye boss nnyo nga abaganda balabanga Mutesa akitiza ne gavana buli nsonga yaabwe yonna yonna ng'alinga agizimula atagifaako era ekikomyawo emitima gy'abaganda kabaka Mutesa bulijali ku nsonga zaffe tuwaŋŋangusibwako. Oya agamba kabaka mujone bwasirika ono kabaka muziranga jajjawe ye mwana Mutesa abantu ne bakomyawo omufaano ogw'amaanyi nnyo kubanga bamulaba mu akabonero ak'obuzira. Wano kasita tolabikira mu kabonero ka buzira eremeezi ey'oku mwanjo giveeku kubanga Buganda teyazimbirwa ku musingi gw'abasajja bampale zirebedde empale nyula miguwa. Mutesa gavana n'abuuza Mutesa baba namwana dikyekyo ekiba kyankalanyisa ntiyo nibabita kwe kulaba ebyuma by'emmwanyi ku magombolola ebya pamba nebitukane ku miruka abantu kwe kulaba cooperatives abantu kwe kulaba nga bazimba bakoze nezibank aba nibatandika okutaga obugagga bwabwe okusigala mu bo nga babugabana n'abawooza mu ngeri eki mu ngeri entuufu so si mu ngeri ey'obuddu nga luli bwe kyali era ebyobulimi ne bitereera Uganda na kaka bafunye chance yes belimira yes bagenda mu katale ayetuukira mu katale nasettinga naye olwo olutalo baali balwanagana n'akabaka ebintu ebyayonooni bwabwe tekwaliko kyamwami wa ssaza kyaliko kyamwami we abakungu ba kabaka naye yali directly ya institution yabakabaka kubanga bagambye ate kakati ki obwakabaka bwaffe ate tebasobola kukozesa bwakabaka bwaffe ate kutyoboola kati ekyavaamu enteesaganya zabeerawo abantu ne babakkiriza mu ddembe okukola ku ebyo bye baali bateekeddwa okukola badde nkuleetera kulaga nti buli kaseera wabaddewo akatuubagano naye ng'oyagala okulaba ekisembayo ku Buganda kwata ku kabaka tonyonyola bikwata ku Buganda awooba osaagirira kubanga emyaka egyo egyatano abantu abatandika okulinnya n'ennyonyi mwatano gyataano ana mu mwenda asatu mu etaano ng'okulinnya ennyonyi wano omuntu ogamba nalinnya ennyonyi mwaka gw'asatu mu etaano ngenda e Bungereza kyalo kikuŋŋaana ng'olwaliro waliwo n'atalina passport balabaeyeeekisibo abantu abamu batambuza bigere obumalirivu obwo nga bagukira misiri ne balinnya amaato genda bugenda kuteesa nakwi kati ebyo byonna byonna nkuleetera kulaga nti olwaleero bwe tubeera nga waliwo okubuuza kabaka ali muddawa kabaka aliwa sakutanyirwa katikkiro yayogedde bulungi yagambye kabaka yafuluma eggwanga n'agenda n'ajjanjabibwa mu kujjanjabibwako abasawo ne batuwa amagezi nti yandibadde awumula n'obutasembeya ki bantu kakadi akatubagiro kali awo amagezi g'abasawo tosobola kugawakanya naye kabaka waffe alina protoko olukiiko olwo alina protoko entongole emuvunaanizibwako kati yebase yekyusiza yakoloddemu yasaseemu eyo kuli baga abaganda bwe batagiraba
bwebamala akabanga nga tebagiraba batandika okutya ebintu bya Kabaka ali mu buwambi tebitandikidde mu kubeera nga Kabaka mulwadde abantu batandika kulaba protocol eri ku Kabaka nga tebagitegeka kituufu omulembe nga bwe guli okuteesa kwonna okwateesa Kabaka akubibwe ab'emmundu bwe mulembe ekyo oba omanyi ebya security n'ensigaffe zirimu obutujju n'ebirala butujju akozesa mundu tosobola kugamba Kabaka anaakumibwa amafumu anaakumibwa ki engabo kimanyikiddwa nti mu nsi yonna obwakabaka bonna amagye ga obwakabaka baba bambowa nti amagye ago yo nga gavumenti olwaleero nange wano singa gavumenti erowooza nti bayinza okutuusibwako ti obulabe yo mu kugetta kwayo egati tuzira ku information gye tufunye oyinza okukeera ku mataano nga tukyasobola ku access nga wanenaye ba obukuumi gwa ddembe kubanga erimu ku tteeka ebigimukirayo pulezidenti kyakola ebimu kyalayira eggwanga lino kwe kukuuma bannayuganda okukuuma bannayuganda obulamu bwabwe n'obugagga bwabwe n'ebintu byabwe ekyo kirayiro kikulu nyo pulezidenti kyakola kakati wano eggwanga nga uganda lirina obuvunaanyizibwa kubanga ba traditional leaders bano bali mu constitution balina okukuumibwa naye omuganda olwaleero osobola okulaba ng'ogenze mu kereziya ne bakugamba nti oyo musirikale wa paapa era abantu benyumiriza mu kubeera abasirikale bali bapaapa ne ku mikolo bwe baba kwebali babanjula ono musirikale wa paapa naye nga talina wadde emmundu talina wadde akatale naye kiwa mu protoko y'ekereziya protoko ya paapa afuga wonna alina abasirikale abo abatalina byakuwanisa naye kiwa abakkiririza mu nsonga eyo ipaapa waffe alina obuki olina obukuumi abambowa ba Kabaka oba balina emmundu oba tebalina oba balina amafumu oba tebalina oba efumu nelibole omumbowa wa Kabaka ateko ekyo kimu ekyokubiri Kabaka alina abantu abamwetoloola ate nga banono bwe baba tebalabika era omuganda ne bwanaaba takikubuuzizza ajja kubeera nakyo ne buginaaba myaka aga asatu nga kigenda kizimba muyo ensonga okwebuuza nga taddibwamu lwaki ku lukiiko Namasole taliiko lwaki ku lukiiko Kasujjubi nga taliiko lwaki ku lukiiko luno Saabalangira setuyalabiseeko lwaki ku lukiiko luno Kibaale talabika lwaki ku lukiiko luno Saabakaaki takolaki taliiwo kakati baga nti abo bwe baba nga tebeetooloddwa Kabaka nga n'amannya g'abantu kati ng'obuweereza obulala Kabaka atusiima n'atuleeta nga n'ensi tetumanyi netufuna omukisa Kabaka n'atuwa omukisa ogwo ensi neekolaki ensi neebategeera naye diro bali kutegeera nti osaanira okusemberera Kabaka diro bali kutegeera kubanga okujja kwokozeoze naye ensi erikutegeera ddi osaanidde nti osaanidde okusemberera Kabaka nante bakimubuuzizza olidde kakati ekyo nekiba nga kintu mu nnono zaffe twali kyaseetingibwa dda kubanga buno bwonna bwonna bwolaba teri buweereza bwonna bwa gavumenti obeere CDF obeere IPP obeere otiki gavumenti etwala sente nyingi nnyo
okutendeka abantu abo okubatuusa ku ddaala ery'obuweereza obwo. Absolutely. Okay. Kati ffene kyetuliyita ennono, tulina abantu abo emitendera mwe bayisibwa okutuuka ku ddaala erikola ekyo. Kati bwe tuba tetulaba bintu ebyo, erwaleero embeera eriwo ng'abantu babuuza kabaka ali bweru, ali mu ggwanga, alwalidde wa, ebibuuzo ebyo mu mutima mulungi wabireme kubeerawo okuyombagana. Ababibuuza bateekeddwa okubikola okufuna answer. Era abantu bateekeddwa kuteekwa awatali kumenya koona lyonna okumanya kabaka waali. Kubanga kyenkulaze nti kabaka yalumbwa ne gye baamuwaŋŋangusiriza ng'abantu bakozesa ssente zaabwe. Kino obwekiibwa Professor Badru Kateregga kyeyaleese yakireese mu butendeka obw'ekika ekyawaggulu ennyo, ng'ekibuuzo kye kizito alina okukizimba okusinga ku situation nga bweri, ng'amanyi konsani ekirina mu bantu ne gyakibuuza, amanyi bwe balowooza nga profesa. Naye teyaddibwamu nga bwe yakibuuzizza, kubanga okugamba obugambi ate ne Katikkiro munenya kitono ensonga yamuyitiddeko nene. Era ensonga eno Katikkiro waffe asooka ateko ku kigere katono anyigeko kya wakati abatalia batuliza njagala nyo bamanye ebintu bino nga byabadde era edita tujja musaba ka video ako katuteekeremu kwayi musajja emidde bulungi nabuuza kati katugeze nze owekitiibwa Charles Peter Mike nedda nze Professor Kateregga kati mbuuza kitiibwa Charles Peter Mike yateke none yabadde neyambadde nga gwenna yabadde anyuma emasomo musajja amanyi okwambala manyi wetulaba abagezaako tufaanana tubawa ekitiibwa. Kale yabuuziza bwati owekitiibwa Charles Peter Mike, ffe abeesobola okulaba kabaka twalikoze tutya, kwaffe twesobola yazzeemu katugeddamu kakati enziramu yonna gye yazzeemu nedda abantu bagimanye omusajja ye engabo yamuze yabadde mu matibu adde n'akamu yavudde ku fulo nga muyiyagambe wekiibwa bwetunagulawo nti abantu bagende balabe kabaka n'enyonyi zijja kukola trafic tamala galabibwa egamba miningi nti abantu bonna bwebanalama nti bagende balabe kabaka nzisobola n'okutomereganira tosobola kwawulana nagenda natagoleki kati ebisaanizo amulaba afaanana atya alya mmere ki natagende naye ekyo kyenayise obutabalangira ejjoogo saa si jjoogo kikyati ejjoogo kinene nnyo nti ensonga y'obutabalangira okubulamu bwakabaka nyakimanyi nseemula wabadde wazze amaloboozi agabadde gajja nga kabaka abantu bamanyi nti mulwadde nnyo beeraliirivu nnyo naye nga bwe bagezaako okubuuza bo balaba kiwulikikanga ababaddamu babalaata ng'ate babalaatira ku bulamu bw'omuntu bwe balinako obuvunaanyizibwa era asembayo okuba omukulu mu bo akati awo wewali wewafubutuka abantu okweteekamu obwannalukalala eno ensonga wetuuse bwe tutagiyimukiramu yandizayandireeta embeteza kalino kankubireyo ekirala twalina omusango wano mu kkooti ya Njabulo omusajja
yagenda n'ajyanga kabaka mu makaake n'amutwala ku ntujjo. Kaakati kabaka kitwale nti kabaka n'alabikira ku kinyumu kumukolo Muteso. Kaakati katikyo amawe ne gamutuukako ayina gyalabiseeko yeyiseewa ogenda ogera nga omusajja bamusimbye dda mu kkooti wakyazizza otya kabaka n'omutwala ne kuki n'alabiza bantu nga totegeezezza ensi ekiyo nti kabaka ajja kujjako ewa kimanyi owulire omusango ne gugenda mu kkooti musajja naata yali mukwano jo gwa kabaka kaakati likuliiseeyo Muteesa agenda okulaba nga musajja we bagenda musibe okumumyumyula oyo katiki w'ebiseera ebyo n'abagamba n'amugamba genda obagambe tewakyazizza kabaka wakyazizza bamuvunaana kutwala kabaka kubanga kabaka abeera ne protocol gyalina okuyitamu kakati gwe bagambe nti nze nakyazizza Muteesa sakyazizza kabaka musango we gwaku ate kabaka yeyamutaatawakyazizza kabaka kati kitegeeza ebintu bibiri byanjawulo kabaka kirala olagamba otyo nkiwulidde emirundi egiwerako mubutuufu bwakyo kiyinza okuba nga kituufu kabaka alina baganda be kabaka alina abaana be kabaka alina abambejja banyina bo bamanyi tebamanyi nedda bamanyi ku butebi naye ku kabaka tebateekwa kumanya era bwe tuba tunoonya kabaka tetusobola kubuuza bwe ekitegeeza bannayuganda batuufu bo bagambye twetaaga kabaka naye ate oweekitiibwa kya Spita Mayiga n'abagamba alina famire ye alina famire ye mbadde nkizeze nga ntiwulira nanti alina abaana be alina famire ye kituufu ekyo kyonna abaana bo babanja taata waabwebabanjaera baddembe okubeera ne taata waabwe era bo bamanya byaeggwanga libanja era bebabeera naye eno kabaka nebwensanga nalinnya sisobola ofishale kumubuuza nti kabaka aliwa eraŋŋamba titeyabalaga katikkiro ebyo tebyalimu toyabalaga katikkiro bwe kyava leeta ddamula n'agikwasa mwannyina mwannyina n'agikwasa katikkiro ebweru olubiri obuganda bwonna ne butegeera nti yekati kati tosobola kubuuza mulangira mu ddembe lye mwawekabe mwana wa kabaka nti kabaka aliwa nga yabalaga katikkiro giba giwunya era gamba bugambi ti mwana obadde kiwuki gendi bwakatikkiro bubunonya kabaka ebobunonya kabaka nebonoonya mut ode kakati njagadde okutabula akatungu ako kanono tuleme kukalubiriza bambejja tubalangira abaana kubanga bo bamanyi ekyo kinene ate ekintu ekyeraliikiriza nakyo njagala nkitegeeza abantu bakitegeere sekawuka kaali kakulule bagamba ne bwolaba ekiyugo ekyomuno okulak odduka bwolaba omunyi osuka bwe bawangangusa kabaka mwana taawe jajjaawe gye bamutwala ezzanziba eri esesiris tebamutwala mu kkomera bayuzira yali mu mansion nyumba nayo nga nnene eringa yange era abantu be yagenda nabo bakyala be yabalira eyazalirayo n'abaana mugwanga era n'abamu baafiirayo era n'omwana we omweyakomawo yakatufaako ebbanga sigeno omuntu
era n'abamama. Naye yali mu buwanganguse era abantu bwe bagamba nga ye twagala kulaba ezabaka nti mugire mugende mulabe era abantu bagenda nga ne balaba ku mwami ngali mubuwambe ngali mubuwambe naye bamutirayo ate ne taata we kabaleega naye bwe bamugya ebunyoro ene Kenya gye yali teyali bukomera era naye bamuwa mansioni nazaalayirayo n'abaana naye tayimutebo y'okumutta bwe yatuuka era kabaleega bamuta kakati abantu bwe bakugamba kabaka waffe ali luddawa nga tulina history tulina history afaanana bwatyo toteeka bitaafu mu kiri tolina musanga eri bantu lukale kabaka be yakwata kule nendowooza kandowooze nti nkyogedde bulungi abantu beetaaga si kubawooyawooya kuba ate n'okuwooyawooya kirala ki buba bwana buto egamba abantu beetaaga okubaddamu nabo bawulire nti bamatidde waliwo omusajja omubaka w'olukiiko yagambye mukama wange tulowooza nti gaffe abaka abakiika wano oba naffe twandifunye ng'omukisa okulaba ku kabaka kale olwo ne bwe tuba tuzzeeyo mu bantu kirabike nti nno twamulabyeko bano bajja kugumya banne akati ekyo.